Dr. Proper ya sirana okusirana ku my brother Dr. Proper wakoze ensobi okuvaayo kaabeerira abayimbi bakuyambe teri asobola kukuyamba wano tetulinawo muntu muyimbi asobola alabirira muntu mukulu taliyo bw'oba nga waliko mu butaala tebakulimbanga nti osobola okugenda n'okomawo aga Katonda mu ggulu okulya embizi gyesiryangako tebakulimbanga nti osobola okuva mu butaala n'osirinzituka nodda emabega mbune wabawo akukomyawo munze tinatiine nkomyewo manyi mapya rabadaba manyi mapya asiza ziyoni bampita gundi nkomyewo nze sizaawe bwogenda oba ogenzi obwa serebu bugaba kyanse egi kasita ogenda ne baba kulimba tosobola kudda baba kulimba nebwebambeera ki you can't resurrect tosobola kukomawo eyo nenabisimakireva je tumukomyewo the return of good mu bwa serebu bwe Uganda temulimu the return ogenda omulundi ogu todda ne bwoba oyagala otya mpozifa ozuukire buzuukizi ngova mu ntaana oyinza okuba otaddewo ekyamagere kitabaddewo bajja kudda balabe ku mufu eyabeerawo n'ensi yonna ejja kujja naye kitali ekyo once you go oba owese kati nga lonnagenda bw'oba sita mukola ensobi emu temuzimba famire mukola eswaga nelibamalawo nemuleka obulamu bwammwe nga muli wannamunigina temuyamba bazadde bammwe temuyamba famire zammwe ate nammwe temwagala kuwasa kukola famire bw'ofuna obudde liri pazo wasa mukyala muwe ekitiibwa kuba waliwo akaseera nga tokyayaka waikibenda kalifaaganaga aziza ziyoni simanyani alieni skini wasa omukazi n'abaana ate temugenda mubino ebiwala mukikola gindi simanya nakiisanga kyekyesuza simanya nakikola ku tv simanya kyaveeyo waabwe kaliro essuubi lyabwe ririmu ye ye muwala gw'okutoowase talina famire etegerekeka ye maama ye taata ye muto ye mukulu ewaabwe bonna batunuuliddeye gwolowooza mbu agenda zimba gwoli musiru funa omwana w'abandi ku myaka emito ewaabwe bamanye nti gw'omulina muwaŋŋane ekitiibwa tomulaganga obwa sereebu olunaku lugenda kutuuka ng'oweddeko togenda kufa depression bobi wandi tasobola kufa depression yayambye baganda be alina famire bebekulu tasobola kufa depression yayambye famire akoze amaka ayambye ziwe na bukeeki kati alina watuula n'abeerayo alina abamukubagiza alina abamubeesabeesa kamiliyoni danira ne bwatwala abaana abaana amayitata be bamuleka bamanyiiwo akamiliyoni ayambye baganda be bapalaso bawizo baani bwe bali wadde muzeyi mayanja aziika omu ku omu kibi nnyo naye at least abaliwo we bali naye gwe nga boze mu ndongo ofuuse serebu ofuuse wakabi e Kampala ne ku kyalo ewamme ofuuse wakabi ne mumaka ewamme ofuuse wakabi ojja leero ng'okusiika kwa ssaawa munaana ojja leero ng'embaga etandise tokozeewo mbeera yonna nti olinako abantu olinako saako etagenda kukuvaako esaako enaakubeerako tolina famire abakazi osuza busuza nga bwogoba osuza busuza nga bwogoba bajja n'abo bwerere obafuna kubanga gwaliko sente ozimalira mu baana abakutambulirako mbu simanya ggaali eyo eggaali terina kyekwagalako eggaali liziki yaayo Katonda yagiteeka ku bantu nga bwolaba enkwa weenywa ku nte kaakati gwe bw'olikeera n'oggwamu nga tokyalina kasaayi balina onoonya ente ennamu basobole oyonka eyo tebalina kukubeererawo temwakolako ndagaano yakukubeererawo baali bakuuma ng'oli sereebu nga balina gye bafuna tokyali sereebu tokyaliko masannyalaze tokyalina musaayi balina ottema ne banoonya omulalaze tobanenyanga kale famire yeeno gy'ozimba yeyina okukubeererawo togirina tolina adde mukazi walyanga baakumakubo n'obazaalamu abaana n'osuulasuula tolina adde abaana bagandi kitaffe abeera awo tugende taata waffe yono tubaddenga naye tubeera wano atuweerera tuva wano tolina
anagenda okubeererawo miskini, anagenda okubeererawo. Ne bw'ona akola ebyobugagga ojja bitunda, yala bwe zikkuba zirwawo okukwata obwongo, gw'oba olowooza okyategeera, kumbe za buvuba. Osooka tunda buli kamu. Endagaano bamaneja batadde ebyo ebintu temuzimanyi bulungi. Bw'oba oweddemu nga n'amaanyi ga kotto kyagalina, ebyo ebintu bajja bitwala. Oba oli mukazi, oba oli musajja, invest in your family. Surround yourself n'abantu bwabatagenda kukuvaako, abaana bo, omukazi wo, baganda bo b'omanyi, olina akasente bawe bakole zi bizinensi, bajja kuswala obutakuyamba. Bwera baganda bo bonna bataano bonna ne bakuvaamu nga wabayamba. Bambita good father, mubeere bulungi mwera.